kiise mu kyato minisita kibadde tusobodde okufuna kibinja naye kufena nga abasambi kufena nga ttiimu tukkiriza nti kumu tuyina biriifu eyo nti tugenda kuva mu kibinja era tusanyuse bannayuganda babeere basanyufu babeere proud. Olowooza ttiimu eziri mu kibinja kyaffe Senegal Ivory Coast ne Congo Uganda olimirwanyisa bonna okubeera mu kibinja buli ttiimu we yayita neekwefayinga mu kyamu eba y'amaanyi kiba kitegeeza naffe tuli b'amaanyi era tetuli beeraliikiri kuba tumanyi nti tugenda kukola bulungi. Nze ndowooza kkooti kyayogedde kituufu kuba tuwulira nti wali abazannyi bali tebasambiddeeko ntimu y'eggwanga tetirowooza kugenda kyani ejja tuyamba okufuna experience eyo nti tunaba tutuuse wali ku ttiimu okulu nga tusamba qualifiers bajja kuba bakumi